Bano bola babefunyiridde okuteeka amannya ku kesi ez'enjawulo nabo bayizi wabula abali mu luwummula nga kati banoonya nsimbi ezibazza ku ssomero ssaako ensimbi ez'ensawo enzibizi ezinaabayamba nga bazze ku ssomero. Abato bano betusanze e Nakawa awatundibwa kesi beekolamu dda n'omukulembeze era twogeddeko ne ssentebe waabwe Mulondo Dennis atubuulidde ekyabawalirizza okukola omulimu guno ogw'okulamba kesi. Bano era batubuulidde ensimbi ze bakola butya bwe zigenda okubayamba nga buli keesi bagikolerako wakati w'2,000 n'omutwalo nga zino bagamba bazikusaba okusinziira ku ndabikayo. Abaana bano babadde basanyufu era we tubatuukiddeko buli omu mu nsawo abadde alinamu akasente kaakoze. Langi gye bakozesa bagamba bagigula omutwalo gwa Uganda gumu era esobola okukola ku keesi eziwerera ddala nga 50. Bwe batyo bano baliko obubaka bwe bawadde bannaabwe naddala nga bali mu luwummula. Ate mu ngeri endala tusobodde okwogerako n'abatunda keesi mu kifo kino omubadde Sechanze Martin ne Mwanja Ronald era balina essuubi nti abaguzi bakweyongera akadde konna wadde nga mu kiseera kino bakyali bamuswaba. Abadde bajjumbidde okugula kubanga lyono liringa tteeka kuno kulinga kulya. Omwaka guno baliko ne keesi ez'enjawulo ze baleese nga zino zirina obupiira obuzitambuza era bagamba baagala kugobera ddala kuno keesi ze bayise ze mu China. Twakozeeyo ne zino ez'obupiira ezitambula twagala mu China owo ekyo kyatutulekere bannayuganda. Bwe batyo basiimye Pulezidenti Museveni eyabawa ebyuma bye bagamba ebibayambye okukola ebintu ebiri ku mutindo. Era twebaliza ddala omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Omulimu guno luli gwali mulala nnyo naye okuvalo yatuwa ebyuma tuwa machines ezinyiga buli kika kya bbaati. Kati omuzadde okufuna keesi mu kaseera kano etandikirwako eri ku 500 wabula waliwo ezikozesebwa abaana abali mu primary nga zino zigula wakati w'emitwalo 7 n'emitwalo 10 ate abasiniya zitandikira ku 13 okutuuka ku 20 nga yo etambuza obupiira ogifuna ku 25 n'okudda waggulu okusinziira ku kipimo ky'oyagala. Kalungi Betty, Chiinji Moses, Delta TV, Amasokolomo.